Tukwaniriza nate onatusonyiwa mukawa katini tufunyemu obuzibu audio waffe mubadde temumufuna bulungi. Oli ku program etibwa Perception. Oli ne Grand Abbot da West Zulu. Era nga tuli ku program yaffe eno eya Perception kwe tusomera ebyensusso. Abamu muvayo ne mugamba naye emiramwa topic ezo zetulaba ne obireta biri radical. No, it's not radical. Tuli mumbera, we are in a radical situation. Katika stove sangi bwango oli mumbera radical situation eba yetaga kye tuyita radical change. Kati nange program ya Perception si program ya kuddawo kunyumizaamu kuba kusoma era ndowooza ebiseera ebisinga ebintu ebimu bye mba nsomesa muba mubimanyiko kale katini oba ebimu nga temubimanyidde ddala. Wandiba wakasooka n'okulaba ekigambo ekyo. Tuli ku topic eyitibwa educated bourgeoisie. Mulimu ensobi ekoleddwamu awo ku kigambo bourgeoisie. It is B-O-U-R-G-E-O-I-S-I-E. Kati masekati ga S ne E waliwo I. Educated bourgeoisie. Kindetedde okola topic eno mbaddekawo mu kibuga. Sawa zino nakavaayo kati naye nga munange nina embeera gyensanzeemu abantu nga mulimu ebintu ebyetaaga okubanga bisoma obanga bisomesebwa. Mbadde njogera ku kiyitibwa synobetic oba synobitic monasticism. Synobitic monasticism nga benyumya nabo bagamba basoma theology ng'obwongo buli wansi nga ne eschatology tebamusoma. Eschatology yensoma y'ebiseera ebinaddawo ebibasuubiza eggulu, tujja kuba bwe tuti mu ggulu, tujja kuba bwe tuti ne Yesu. That is called eschatology. Basoma, it is the study ekwasaganya to study the future. Engeri jojja nti okubamu mu biseera ebijja. So you study where you have not been in the first place. That is religious indoctrination. Bembadde nabo nendabira ddala nga really there is a freeze. Waliwo okunyogoza okuliwo ne kuleeta a freeze that has composed frozen mindsets. Now when these black people, they just need kuba jump startinga. Katunda bwe twetaaga okuba jump startinga. Kindeetera akaseera akamu okuba nga tujja kukola ku topic ngezo. So we tuba tusoma this educated bourgeoisie, tulabira ddala tulina ennyinnyonnyola nnyingi mu sociology, mu nsoma ekwasaganya okubeera n'abantu. It is badge defining anga. Let me give you that sociologic definition. A bourgeoisie in sociology is defined as a class. Nadala jebaita, especially in contemporary times, referring to people with a certain culture and financial capital belonging to the middle or upper stratum of the middle class. The upper class, jebaba baita de haunti, H-A-U-T-E. Then tuba ne middle class ebe itiwa moyenne oba money, omuva ekigambo money, M-O-Y-E-N-E. Then ne tubamu n'abalina obutini, the petty, omuva petite, P-E-T-I-T-E. So abo beba designinga collective, that collection yaba abantu bebaita the bourgeoisie. And most of the times they say it is an affluent and often opulent stratum. Stratum nyingo ngabo ulira kye tuyita tagamu. Tagamu science mungi nyawo ojabula. Enyingo ngabo zande kale jite node.
enyingo but strata mukiva mu kigambo strata oba wasoma soil profile strata esooka ey'okubiri era ne wobanga ne mu mazzi nga we tulaba nti tulina strata esooka oba zone esooka gye bayita prefundal zone ne tulyoka tukka eyo prefundal zone zooplankton zimuzitera okuba ebyennyanja bye zirya then ne tukka mu limunetic zone ebyennyanja omwo mubi kati eri wansi mu gye tuyita benthic sea gye bibreedingira manye ebintu bino ensoma ya Uganda eyawukako ku nsoma eri program ya perception ekyo ino kimanya siri mu kubraginga sirina naye tuli mu kwogera ku mbeera ezimu nti ebintu ebimu mubadde temubimanyi ne babyogera waliwo gwe nagamba awo nti ebyennyanja bikola ze bayita nest nangamba nedda ekinyonyi kyokka kyekizimba nest. I just looked at the face of this ignorant black man. Ne bakaya naawo ne bagamba temusibawo na busente bwammwe okusoma kwaffe si kwa kusasulira okujjako osasula TV n'amasannyalaze nolaba tugenda okugirayo ng'ebyennyanja nga biba ne nest ne mugamba waliwo n'ebyennyanja ebitabiika magi n'agamba ekyo tekiriyo ne mugamba noonya baziyita dappies waliwo ne ze bayita stricos zizaala ate zo nga tebyetaaga kubiika amagi nga kizaalira ddala ng'omuntu naye because okumanya kw'abantu you are programmed to be n'obwongo obutini so you are a programmed so-called educated bogiosi nga bwe twagambye and in sometimes emabega in that word aba France yekikozesa ennyo it was a legal definition of class of the Middle Ages okugenda mu gye bayita the Ancien Régime oba the old regime abafaransa nga bakireeta kuba citizens abayina rights ne political rights mu kibuga naye nga bali programmed okutambulira ku mateeka g'eggwanga state nga bw'owulira nti wano okuba muvaayo n'okugamba namala okusoma ng'olina kadiguri kamu nga tokimanyi ziba 360 degrees oyineemu okoze pato osaze ente omazeeyo n'ebirala mukise n'ekyalo kisonze kati olwo bonaafuna abamu kuze tulina sijja kwogera mmeka naye abamu kuze tulina ate nga tulaba tetusomangako kyovulana nalina program gyenjagala gye bayita I have not read emusomangako tomanyi you are still omuntu gwe bayita ebugatam BURGERTUM oba ebuga sogedde ku buga lye tulya. So what happens what happens when you become an educated bugiosi? Babugiosi bayonoona kye tuyita the original order ya aristocratic privileges ezibeera mu society yaabwe. And what happens there? Ne ba establishingawo embeera empya eyitibwa the chaotic civic equality. Now follow what I'm saying. Goberera saagala anyway nabagamba kasitoba ng'olina kye bayita laaka program eno gyesonyiwe bw'oba olina laaka LUC low understanding capacity giveeko nkugambye batondawo kye tuyita the CCE chaotic civic equality kyekibaamu mu ekyo batambulira ku philosophy egamba abuse the indebted oba the indebted, those one who have debts, poorly educated people, monarchy corrupts, and society, and what they call aristocracy crumble. Mumbera eba eriwo. Zulu lwaki ekikwogeza ebyo byonna nti bwe tusoma mu bitabo ng'ebya Karl Marx omumanyi gwe Karl Marx aleeta kye bayita Marxism abantu abatambulira ku mbeera ya Marxism philosophy kwe kuli abasajja nga Che Guevara abasajja ba Fidel Castro abantu we batyo
bagamba it's the social class that came to own the means of production during modern industrialization nga balina kye tuyita socio-stereo concerns and the value of property. Then ne batambulako preservation of capital. Okuteekawo embeera ey'omuggundu etambulira nga ebyobusuubuzi n'ebirala mmwe mubirina. What do they have? They have what is called perpetuation of their economic supremacy mu society. Nkyogedde mbadde nakaseera awo ngenzo tuuka nga bangambye wano Uganda tokyasobola kugula tiles. Tocha nga gosobola oleta tiles ozituusa hano mu Uganda, ceramics ozitunde wali nakasero nga toli mu government, nga tolina Luganda kubali mu government, tekisoboka. Mbadde awo nga I was doing field sampling, ntandise okuwulira ensonga zebatadde mu bantu. Kati oli wagamba tokyasobola ebyo bishopinga ebyo kati be babyefuga bali mu government baba bonoonye entegeera yo mu psychology bakikola kye bayita creative destruction. Kati creative destruction yono gwe because you are educated to a level eyokubanga wina kuba servant emiyasaf, you are an educated bogiyosi, baba basobola okupenetratinga your mindset nga bakozesa embeera economic reforms ne bateekawo obuntu bonna obulala, so you become a domicile person mu mbeera eyo n'obeera nga you cannot value property. Tokyalina preservation of capital ali safe. Ogamba nze okuyingira tiles ezo banteekeko omusolo omungi nga bali abayina abenganda mu government bazingiza tebabajjaako omusolo. Kan preserving obusente bwange ngende nsuubule mu birala. Ebirala by'osuubula bwe banaabiyingiramu nga nabyo biddukamu ng'ogenda mu birala, nga nabyo bivaamu ng'ogenda mu birala. So in this system we are educated bogiosis, they educate you to give you what they call mental excitement. Maze okusoma naye nga tolina kyomanyi, you don't know how they control. Kyovola abantu abasinga mbagamba muvayo ne mugamba Museveni abba obululu naye temugamba abubbi atya. Nze zimu ku theory zange buno bwaba member ba parliament bwe baba balanga obubwe kati wabayina ab'NRM nga bangi balinga mu 3+ obwabwe bonna babugatta bugasi ku bubwe ndowooza ne babala lumu. Nemo you come to try to define nga you don't give any definitions because what? You have creative destruction. Kati ogenda okwesanga nga business bagenda bagobamu abantu. Twabiraba wano ne babagoba mu kulima, ne babagoba mu birala, ne babagoba because bakuwaako education for just a simple excitement. You don't have that, so you become uneducated. Anyway, omanyi bagamba the trouble with the lecture is that it answers questions it hasn't been asked. Kati ekyo ino kimanya mweno lecture ntugenda mu maaso nga ngenda kusumulira ne AI kikyekola kuggwe wadde tuba n'essaawa emu naye tujja zikwasaganya mpola. Nkugambye obuzibu obuliwo ne lecture ezibeera ku programu eno eya perception nti lecture eno ansalinga oba eddamu ebibuuzo ebitabuuziddwa. Kati olina kumbuuza nga mmaze kusomesa kati bwe buzibu obw'amaanyi. I have to answer questions that have not been asked. So, olumalo ziteekawo, you question yourselves, lwaki? Because the moment the feeling enters the body is political. Akaseera feeling eno weyingira omubiri kifuuka byabufuzi. I'm not speaking about leadership. Siri mkwogera ku bukulembeze, njogera ku rulers. Byabufuzi. Era ogambe ekigambo political bagamba ebyo biri mu byabufuzi. So now kati omuntu if they control the economy, they control never controlling
thinking y'abantu. They control value added tax ku bintu by'abantu. They control that money goteekayo ku tini number ng'abantu bajja n'atandika ozimba ekizimbe ku ssente ze yeewoze mu banka, nga banka emuwoze ssente nayo yawolebwa ssente ezaffe za NSSF, ne bazikwata baziwola bibanka ne babbira eyo, ne baziwola bibanka ne bivayo ne biwolamu abantu abawoleddwa n'atandika ozimba ekizimbe. Ng'atandise okizimba bano be bayita manya kasiita manya baki, ne bajja ne bapangisa emizigo nga bakyalina mu kizimba. Namugamba emizigo egyo gyaba ogyetaagamu meka, nti emitwalo kale njagalamu obukadde 3 bo ne basasula obukadde 3 ng'obudde bukyali. Mwe ne mujja okukolera mu bizinesi ne babagamba buli omu asasula obukadde 5, kyokka ng'omuzigo mugugabana abantu nga 6, buli omu obukadde 5 ng'obubbi bwe butyo bugenda mu maaso, nga naawe obumanyi nga buli eyo. Just confess, tomanyi. Mugamba kati Zulu ebyo ne bwogera ffe tukole tutya. Kubanga oli apangisiza ekizimbe oba kizimbye, sente yeewoze mu banka ewoleddwa ezizo eza NSSF gwe omukozi, azze atandise okizimba, mulimu abakyayijakinze wakati, bapangisiza, balinyisiza. Gwe ng'ojja. But because we have what we call creative destruction gye bataddewo, means of production mu modern industrialization, oba tosobola zifuga. Lwaki? Because waliwo ebintu ebikuyamba okujjawo embeera eyo ey'okulowooza n'okuva mu nnaku. Now what happens? What an amazing gift to help people, not just yourself. Kino kintu kyewuunyisa kitya ekirabo eky'okuyamba abantu gwe nga teweeyambye. You are giving them the money. Batwala ogamba bagende batwale, naye era bijja tuuka bigire. Kye twalina nga kye bagambanga ebibbe tebyala. Olugero olwo sinze Muganda yasookawo, naye olugero olwo waliwo bituuka ne tugamba ebibbe waliwo ebituuka ne byala. Ababbe Congo sente ne baziteeka ku ggwanga lya Uganda bakyeyagala, abalala bafudde ne bazirekawo, abaana baabwe n'abazzukulu bakyalya. Kati eyo enkolima y'okweteekako ennaku bakubbye ate you inflict defeat on yourself. Ebibbe tebyala, compensation arguments, they are not going to take you anywhere. Mukitegeera? Nagamba words are singularly the only weapon that we have now. We can either choose to use them constructively or we can choose to use them to create despair. Ebigambo kyekyokulwanisa kati kye tulina, tusobola okikozesa okweyonoona oba ne tusobola okikozesa okuzimba ebintu ebigendo tuyamba, nga we tubijja mu bigambo ebyo tubiteeka mu nkola. Ebibbe tebyala ne batugamba ebikolimo by'enkoko tebitanga kamunye. Omanyi abantu abakolimidde gavumenti eno, fe abakubiddwako ku migga egyo tugimanyi, ne tukolima naye lenkya ne tuddayo ne bakuba, ne luli ne muddayo ne bakuba ne mukolima. That is compensation arguments. Act oba don't discuss your strategy with the enemy. Wano tuli mu kusomesa abaddugavu. So why? It is easy in the world, let me choose my statements very wisely. It is easy in the world to live after the world's opinion. It is easy in solitude to live after our own. But the great people or the great person is that one, she or he, who in the midst of the crowd keeps with perfect sweetness the independence of solitude. Damu rephrasing a statement ebyo olesa abantu bangi.
babugiyo solese bangi kyangu mu nsi okubeerawo ng'oliwo ku lwandowooza z'abantu abo mu nsi ne kiba kyangu mu nnaku okubeerawo oluvannyuma oba olwolulwo oba nkifrezinga ntya ne wesanga nga kye tuyita solitude, depth of solitude, oli mu bunnyikivu obw'okubaawo nga wekka. Solitude mwe bajja n'ekigambo solitary eryekkomera ly'omukomera, solitary confinement. N'otuuka ne weerowoozaako nga ggwe ne weesekerera ebiseera ebisinga bwe mutuuka nga mwagala kwerowoozaako okufuna the other thinking eri mu ggwe eya consciousness oba endala ekwogereramu gye bagamba oba muganda we oli owokubiri. Ebiseera ebisinga mugirwanisa mwekuba ku mutwe sagala kulowooza bwentyo obayo ekintu kyokola nogamba mazima kino kyendi mukola naye ng'oyagala okigobe mu bwongo ekyo kikuleetedde kyolowooza oyagala obeere kiri ekikulimu ekirala. Naye omuntu yenna omusufu yoyo mu masekkati g'enkuyanja z'abantu nga asigaza obuwoomu obutuukirivu oba obutuufu obw'okuba nga yeeyimirirawo nga ye bunamunigina nga yeemalirira mu kaseera ke yeerowoozaako nga ye, kubanga ye muntu oyo ali mu bigere yayambadde engato yasobola otambula otuuka eyo. Roundabout nga tosumulula tulina eddakiika mbale ndoza nga 5 kale. So lwaki some people talk in their sleep, lecturers talk while other people sleep. Roundabout statement eyo gitegedde kale kambye gambe abantu abamu munaye mwogera nga mwebase kwe bayita okulogootana. Kati ba roundabout baba basomesa nga ate abantu abamu mwebase. Did you get the statement very well? Mugitegedde bulungi. Some people talk in their sleep and African teachers ba lecturer nga Zulu Roundabout talk while other people sleep. Kati oba olimu abo abeebase oba abazuukuse etumanyi kubanga why they have taught you to become a degenerate. So in this system balese embeera ereetedde ddala okubanga econtrolinze buli kyonna ky'omanyi. Ereese tuziyita tutya, how do we call them, nazikusomesaako nti waliwo antidote ezeetaaga. Abantu baleese kye tuyita pride, amalala baleese kye tuyita humility, baleese kye tuyita balina kye tuyita pride. Pride eyo tugiwa antidote eyitibwa humility, beera n'obuntu mu kifo ky'amalala. Ebyo byonna birina ne antidote. Balina kye bayita greed, omululu n'omulugube, ogwo gujjawo olina okuteekawo kye bayita generosity, okubeera omukkufu amalwa ebimu n'oyagala mugabane n'abalala. Balina kye tuyita lust, okuyaayaana okutali kwakwagala. There is a difference between lust and love. Okuyaayaana okutali kwakwagala wabula bakuyita batya? Abasajja mwali muguzeeko bamalaaya. Otuuka wali tomwagala kiryawo n'olaba bulabi n'ogamba haani nemukwatako oyo, n'ogenda n'olamuza emakindi bakiyita kutemesa, n'ogenda n'otemesa naye nga tomwagala. That is lust. Kati abantu balina akatijja ako akatali ka lubeerera ak'okwagala. Kati ako tukajjawo nga tutaddewo kye tuyita purity, obuteefu. Ne baba n'omululu omulala guyitibwa envy.
ate envy eyo yereeta tribalism okusukira ddala. Omusajja omu twali naye okay, envy kiki ddagala lyayo lina kuba ki? Compassion. Kamaleyo nene tuba ne gluttony ne bagamba he's a glutton. Oyina omululu buli kamu oyagala okalye. Nsuubiranga bano abatta abantu buli muze bino yayogera ku kamera ne bagga kamera n'asirika ne bagirayo bakubayo naye kati kamera nzikiriza balayika be approach walinga ne gundi ezo contract ezokuleeta kamera mbirabye wano bali mu biteekamu eri mu distance eri ewalala okuva kati wansi ku kooti emakindye gye ndabyemu we bagitadde otuuka eno mu kizungu distance mpanvu official babeera eno yo banaateekayo kyekyewuunyisa. Mulimu ewaba amakoona obukoona nga omanyi waliwo gano amakoona erigira bwe riti agakola sa enyukuta eya sa. Kati ago kitegeeza tuba tugenda kuteekawa zulu ku bikoona lya sa tulibale. Ewasooka weriwetera ne wali weriddamu ne wali weriddamu ne wali ekoona lya sa muba mwetaagamu kamera eziwerera ddala nga 6. Simanyi oba ekyo banaakikola kuba bo babala nti buli mu mita bwezi titeekawo kamera bwetu buli mita n'otunuulira abantu noga this is poor planning nga balinga abagamba nti enguudo zonna ze tulina zigenda straight bweziti babale mu mita teekayo bweti mu mita nkugambye ekoona lya sa ate gamanyi okuwunzika nga waliwo ng'akabirabira oba emiti oba ekizimbe owunzisa eno boddamu ne baba baze mita mwe bateeka. Anyway, bona those are bugayosi, they don't think. Gluttony baina omuluvu balye ne buno bakwate ezeeno babbeneezeeno balye ezeeno balye ojjukira balye eza Global Fund nabayo n'abagamba mwe mwalwana wegwo omululu baagala balye ez'obweMP minisita mbwate yakulembera ekibiina kino mu Uganda yakulembera akakiiko kano buli kimu kyonna nti yalina ne contract erime enguudo za Uganda. Now that's the problem. Gluttony. Then wrath ya 6. Those are sins eziri mu society ziba kunyigirizaako naye you accept. They have wrath, WRATH. Okuba ne obusungu obugira n'obukyaya nga wowulira abaganda we boogera ku banyankole abo be bali mu system nga nowulira abanyankole bagamba ku baganda konkashi waleeta omuganda obubbi obufere n'ebirala ebyo. Now that wrath n'obukyaya obwo we have to put forgiveness sometimes ewamu of which si bituufu twabeeranga eno nga batugamba bokka embalala eri balina banka sente bazisomba ne baziwa abantu naye bw'otuuka embalala ate kalate otuuka embalala bagamba bw'ogenda ekiruhula mu bahima bagamba eyo kyekisukkiridde ddala bw'otuuka mu bahima bagamba bw'ofuna bali abalimu akanyalwanda bw'ogenda mu banyalwanda bagamba ha Uganda yewali emirembe so there is wrath mungi nnyo mu bantu. Then there is kyebayita sloth. Now sloth has to be countered with diligence. Omanyi wetwogera sloth abamanyi science, a sloth is the slowest animal on the planet. A sloth, SLOTH, ke kasolo akasinga okutambula obutini, it is very slow. Kwegamba kagayaavu mu byekakola kayina olulonda kambe lungi kati olulonda kambe olwo soko gyewo kino kandabe n'akikola enkya kangire naki olwo obugayaavu obwo bwe buleeta abantu abamu abatagala kunaaba tayagala kumwa wansi aganja giri tanja gigula enkya ne lulinjagira enkya nga abawunyirira. Kati that sloth mentality
ye gamba munyongere ekisanja kiri malirize bye nate Samuel manifesto ya Luli mbadde sinamaliriza ne Luli munyongere ekisanja ekirala ndyokengire bwenti omuntu bwati abeera agira just know is a sloth ali very slow obwo butumbavu bwa namabaki obwakuwandisa manifesto gyogitagenda maliriza mu kisanja kyosaba eky'emyaka 5 nogira nekiri no so if we perpetuate that agenda we also become complicit. No, how do we come? We become abantu abali in that company egira ojula otyemere gyotagenda kumalawo nina swahaba gwe nalabe yeswaza kuduwemu yasooka nayiwamu awo obuugi nga bwakajjobo bwamata nasooka anywa bikopo nga biibyo lujaga nayita n'emabegeyo ne bamuwa obulala kati ne balyoka baleeta omuceera awo nasooka agulyawo gwamangu mangu yagoba n'abaana ku lusaniya muve ku lusaniya mugende eri mulyenga abaana kati gwe yalya mwalimu ebifi by'ennyama nga 5 mangu awo nasooka abijjamu n'agamba mwe mukyakula mujja kulya ennyama abali ennyama n'agamba mwe mukyakula mujja kulya ennyama mu biseera byammwe naye mbu yasigazaayo akaseera katini kalye ku nnyama anaatera ogireka kati aba yakakwata ebifi ebyo nga biibyo abijjeemu abaana ne babaleetera ate bo olusaniya ng'ennyama eri kuli egize bweti kati ate n'agamba no eno emmere badde bagireeteddemu ye abantu abakulu mubeere nga mugiweerezanga eno tabala akaayanira byasosola bako wano tamanyi biki bijja kyokka nga bye bafumbye bingi nnyo kati bebo bawandiika bu manifesto obwo bw'ekitumbavwe bu manifesto bwabwe obwabo abafuzi sina bakulembeze ne bawandiika bu manifesto nga kakolaze byagenda okukola bwe mutandika obicekinga nga n'ebyemyaka emirala eri emabega tebina mbwate nsaba mu nnyongere entereeze biri by'essaamala luli kyokka agamba by'essaamala luli ne kino ekisanja ze ne manifesto endala kitegeeza era tajja mmala bye yakola luli n'ebyeno byali mu balimba tagenda bikola but because we are programmed to think stupidly in a moderate manner eya wansi we accept okutambulira ku level eyaba sloth SLTH. They are very slow. They have no diligence. Obukungu. No kole bintu. In a triumphatic and majestic manner. Oli program bagita perception. Gwabadde omupya kweno program. Oba onyiga. Gwamanyi tuli ku TV Africa. Omuzizi azimbya twe kubinda kute kulina kye kujja kola. So, mu matter of the fact embeera zino bwe zijja ne zikuma nga ziteekebwawo nga zibeerawo nga zinyigira ddala ebintu ebirala kitegeeza ne batuuka mu kye tuyita economic market ogenda kutambulira ku eyo level veresiro wrath gluttony envy lust greed pride ebyo kasita bibanga weebiri tewali kiba kigenda kutambula teri kiba kigenda kutambula teri kigenda kutambula sogera ku principles za Frederick Lewis Donaldson no yene Frederick Lewis Donaldson like atomumanyi zulu abantu bagambe abantu be babanyi so bintu ki ebirala bye tugezaako okwekenneenya waliwo control ekuleetedde okukyawa negaana okulowooza nekuleetera okukkiriza defeat muggwe nti wawangulwa kati obwongo bwo babutadde ku mita siro egenda mpola terooza nga bwe nkugambye you are in a sloth manner kyengambye is the slowest animal on a planet
kyovola bawetaaga okunnyonnyola ennyo okutegeera ekintu kubanga mental processing yo bagipimye ng'erina okutambulira wansi. They educated you, not educating, they programmed you, indoctrinated and miseducated you ku level ey'okulowooleza wansi. Kyovola we tujjayo wano ne tubalaga bino, mulaba zi helicopter mu Central Africa, ne mulaba zi computer, ne mulaba ki, ne mulaba medicine, ng'ogamba ekyo ngambadde sikola ki, but still ne bw'okitegedde oddamu n'oyogera statement yendire omuzungu yayiiya nekiro naye you are very slow, olinga akakasolo kasiroti. Nagamba anyway akakasolo kamala 23 hours and 40 minutes nga kebase olunaku lwako essaawa 23 n'eddakiika 4 kaba kebase. Nagamba essaawa ina 23 hours and 56 minutes n'eddakiika 5 you rounded off watali ate oba mwaba rounding off to the nearest 10th oba to the nearest ki oyo calculus simutegeera. Calculus kibalo kibalo ekituufu so no wamu so simutegeera. So kamala essaawa 23 n'eddakiika 4 nga kebase kakurowinga. In fact obwo busolo bubeera na mu North America wokka. Kyovola bamu abanyumya kisitole kya Norway kyekisirwe akakasolo kandiva okutambula okujjayo sitole y'amataba gye yandibadde okutaasa ebintu byonna ku planet. Akakasolo ko kandibadde katambuladde emyaka emitwalo nga 6 nga sitole ya Noah tennabaawo. It would have moved 600,000 years before that idiotic concept in the region called the Noah's Ark story nga tennabaawo. Okitegeera? So wotandika okulowooza n'omanya that Thoth bubeera mu North America obako kandisaliddewo okujja ndozanga tectonic plates zino tezina spreadinga nnyo nga zigwandwana rand zikyali ne zero Asia nga Sea of Teeth teriiwo nga Pangea ye yeetolodde ko kandi twambudde emyaka egyo kati bakulowooza on that one. Nagamba there is even what is called a microscopic animal. Akasola kali microscopic tekalabibwa na maaso olina kubeera na microscope ako bakayita animalichu. Kati animalichu if it had to make it to the Noah's Ark nga balina okaleeta ku kyombo kya Noah ku animalichu Noah yalina okwetaaga okuba ne microscope kalaba oba n'ensolo zino endala kuba tezisobola kalaba zandikalinye ne kafa animalichu. But because you are a bogyosi mu ndowooza eyo you can never know. Now in all of these systems balese okuleeta okulaga nti yeffe we are the last people to be free. Ate nga naffe tetuli free. Lwaki? Tulina kye bayise technological advances ezitandise okualtaringa endowooza n'obulamu bw'abantu from kyemulya mu biki bye musoma mu prostitute agamawulire prostitute nga bino the Kabushenga papers. These papers of propaganda bye musoma kubanga lwaki all of these bikuleetedde kye tuyita global surveillance era ogenda okwesanga nga it is unavoidable. Global surveillance njirabye mu kibuga kati era ezze bakuba abantu amasasi ne bateekawo kamera buli wamu. Now that is global surveillance. Bagamba if you are not a criminal kamera otya zaaki okubanga zikumonitoringa. Babakoledde zi border z'okuba essimu ne bamanya wawooli ne bakutambuza enamba yetambudde buli wamu. Ani acontrollinga database eyo? Who is the owner? Waba yagala ku setting up nakuba oyo wa border akututtu oba safe border oba waaki nga yakakutuusa ne baddayo mu ssimu zaabwe database nti yasembyeyo twala Zulu ne bajja bakimaggwe nga bo be bamwekubidde ne bamutta bagala ku setting up mada gobirabanga ebikwanguyiza. Yes, but biri mu ngalo zaani whose filthy hands bezirimu. Bayina program zino zonna ebyo byolaba yakuteeka kamera teekawo bino excitement wa smartphone zemubeerako nabagamba noonya kye bayita Volt 7 ye lwaki sigisomesa olwaleero. Fingerprints zezo zobeera oyisaako bazirina kubanga they have what is called the WEDF, the WEDF, which is called World Ethical Data Forum.
dakiika yo nga zigenda Granda Bot ate wakasumulula. Now World Ethical Data Forum eno banonya they sat in Barcelona at first mu Barcelona erinnya lya Barcelona liva mu Hannibal Barca America's greatest military general from Africa n'amanya bagabba tulaba nti balina chebalina. It's like what we call a pretty grim kumbeera gye bahumanizingamu embeera. Lwaki mu global database ziri collected by these filthy governments and state-like entities, bo bennyini baba ne basubscribe their subscribers ku module emu gye babaako ba embeera emu oba ekibiina ekimu kye balimu to register babayambe to manage their citizens. Bama osobola okujja n'okima program eya mind control nagikola ku radio ya ssaawa 4 ayagala okumanya what they do ne Gwayeni Towers zino, what they do with sending ze bayita pings akokowulira ne kawuma mu kutunoloza bakongeddeko. Kiki kye bayina nti this generation omuntu kati azaalibwa nga either immediately or within say mu mwaka gumu omanyikiddwa globally. Omwana kati azaalibwa omwaka gumu oba mu dakiika nga 7, let's say in 48 hours mu ssaawa 48 nga ensi omwana oyo gw'ozadde emumanyi globally. Kiki kye bagira aba programming population control bamanya bazadde abaana bwe bati kubanga tebakyetaaga kujja kubabala, tebakyetaaga kujja kola ki, bakuteereddewo system ekubalira kuli eri ne promotion y'ebintu byabwe bakuriyetingawo information hysteria. Information hysteria eno nekuleetera lwaki identity yo mu form emu oba endala ejja as a result for your idiotic parents plastering your name. When the parents become idiotic wafuka abagwagwa batandika okuplastaringa erinnya lyo n'ebifaananyi byo over emikutu nga Facebook oba ne bakuteekayo as a result of insurance applications. Okitegeera insurance applications oba ne bakuteeka mu database y'eddwaliro eryo eri monitored by Ethernet. I didn't say internet, I said Ethernet. Follow goberera. The internet comes in later. Oba they do what they call passport application. Passport application yagala passport Interpol gye bayita international police, you are known globally. Ba major world powers baba bakimanyi. Lwaki? Because as a small child now, in some sense, this child has to negotiate its relationship with all major world powers. Or you ku negotiating insurance companies zijja mulimu abazi monitoring. The first fake book or so-called Facebook mulimu aba running. They know your mood. Lwolwadde ne bamanya kati olwadde. Ne bamanya olwadde kubanga mu bibuzo bagenda kubuza olwadde bulwadde ki. Then they will say alwadde ki malaria ne bamanya no malaria yasinga. Ne bamanya nti hepatitis B. Ne bamanya dagala lyaffe lye twabateekamu sobito batandise. Nina ekitabo bakiyita Nassau document. Nkisomye ne bw'osoma ku page ya 46 nja kusomesa wiki ejja mutegeere naye mu buzibu temwagala kusoma bitabo mwagala tuba simplifying. So what does this do? It puts us, this is what it does, it puts us in a very different position. Why? Very few technically capable people are able to live apart, to choose to live apart, to choose to go their own way. Lwaki? It smells a bit like kino kye bayita totalitarianism system. Kati capacity y'okucollectinga okuprocessinga information akwata ku bantu yeeyongeredde ddala, it's growing exponentially era egenda kweyongerera ddala okugrowinga fast. Kubanga lwaki? Bali mu ku-applyinga kye tuyita AI, artificial intelligence, nga bamuteeka ku big data ku step eziddako.
balina kye bayita the next logical step eyo. So in this kind of control we find ourselves nga obuzibu bugenda kubeerera ddala bwaki bw'amaanyi mu bantu baffe abagenda okuba nga baddawo. Now after collecting this data gwe bayina basobola omutradinga ku buli muntu yenna ayagala to manipulate to control those kind of people. Akantu kano bakikoze nkugambye bagise World Ethical Forum oba World Ethical Data Forum WEDF. After doing this, what are the other major intentions endala enkulu? After omaze okutegeera abantu bano biki bye beeyisa, biki bye bakomentinga, bakyawa abantu ki? Bwe babamu ne tribalism n'omanya nti this area erimu bantu ba tribe eno, erimu beeri. You pitch this tribe against the other ng'okozesa data oyo gwe bapostinga. Oba ogenda kumanya their rage oba gye tuyita leverage gye balina. So now after ng'omaze omanya that leverage gye balina, manipulate it. You manipulating. Bumalo gi manipulating. Cause any havoc oba causinga akavuyo konna ke weetaaga. Ebinkumu obuyina osobola okujjamu omuntu waabwe mwaba aboogera ennyo agezaako bategeeza obabuusa. Genda otta abantu ekabaale, maze okutta abantu ekabaale, what happens ku crime scene? Genda mu nira oba weewalala, jjamu amannya gaabwe gonna. After omaze oba fingerprints ozijjako zisuule mu crime scene eyo. Kati oba omaze ozisuula mu crime scene ki ekiddako? Abo bonna abayinawo ebinkumu awo baba bagenda kujja bakukime, kuba ebinkumu byo babiteekamu n'agamba badde eri mu database ne balaba bifaanana ki? Bifaanana endagamuntu yorede. Endagamuntu we bagifuna nga bagenda ku ssimu gy'ofuna kuba wali registeringa ndagamuntu. After some time baba bamaze okubanga bakufuna mu ddakiika mbale, kuba bagenda soma n'omulongooti gw'okola ki? Bagenda soma n'omulongooti gw'oliko. Kati after baba bamaze osoma n'omulongooti gw'oliko, kitegeeza simple control ejja kubanga weeri. Tusigazza n'eddakiika teziwera, tugenda mu program ya movie. Tujja kwongerera kuno ku kye tuyita bakita SETEC. Ya SETEC kinotinge olunaku lwa kutaano kuba enkya tujja bane mulangira Kisekwa. Tujja kuba ku program ya perception ku African spirituality. Tujja kujja leero mbadde dictators, esimu sizitadde kuba ne lecture tewedde eyo. Tujja kujongerako ku lwokutaano. That same topic educated Bugeyosi tujja jongerako ku lwokutaano zyoke sobola okuggwayo. Obadde ku TV Africa ne Grand Abbot da West Zulu era kugamba enkya tosubwa African spirituality ashe.